Kati emyaka gisukkamu ebiri kasookedde ng'etteeka eribangawo ekitongole kya Kampala ng'ekibuga liyisibwa entandika okukola. Etteeka lino lyaleeta enkyukakyuka nnene nnyo mu bukulembeze bw'ekibuga Kampala era nga lyajjawo ebifo bingi omuli n'obukiiko obw'enjawulo era lyafuula Kampala ekitongole ekya gavumenti. Kino kitegeeza nti Kampala tekyabalibwa nga disitulikiti wabula ekibuga ekiri ku lwakyo era nga kifaananyizaamu n'ebibuga ebirala bingi nnyo mu ggwanga nga n'amateeka g'ebibuga agamu tegakyakolamu. Etteeka lya Kampala lyajjawo ebifo bingi naddala ebyo ng'ebiri mu disitulikiti ogeza ekya town clerk, speaker n'ebifo ebirala bingi n'obukiiko. Kyokka wadde etteeka lino litandise okugenda nga linyiikira mu bannayuganda naddala bannakampala likyalimu ebituli bingi ebyetaagisa okuzibikira. Bintu bingi nnyo bye batalowoozaako mu tteeka kubanga baalireeta mu mwoyo mubi ate nga bapapa. Okugenda ekifo ky'omubaka omukyala ow'ekibuga tebaakirowoozaako kukissa mu tteeka kati kiri bwayiro wa tteeka. Okugeza ekifo kya omubaka wa pulezidenti. Ababaka ba pulezidenti bonna bali mu districts na districts na districts. Kati mu Kampala City tebamuteekayo mu tteeka. Wabula akakiiko k'ebyokulonda kagamba nti amateeka mekatambulira malala nnyo era nga katambuliza emirimu gyabwe. Kati Kampala yali eri district naye wetwogerera eri city. Kati awo simanyi ab'amateeka kye bagamba naye ffe tulaba nti yava mu district nebeera city ate etteeka ligamba nti district oba city erina kubeera n'omubaka mu parliament. Ebituli ebize byolekera mu tteeka lino lireetedde bangi okufuna endowooza nti oba oliawo lyandibadde likyusibwamu kyokka ng'abalala balowooza nti bino bya bufuzi. Section y'omukaaga mu Local Governments Act eyogera ku bibuga n'engeri gye bitondebwawo. Kampala tegwa mu ebyo. Era tosobola kusoma tteeka ddala mu Kampala. Etteeka lya Kampala bajja balikola nga liri self contained. Nti byampuna nange binneewuunyisa kyanneewuunyisa naye ensi eno bw'oba tonnafa bingi byolaba. Kiseera kino bannamateeka abeegattira mu kibiina kya Uganda Catholic Law Association bawabidde omubaka wa disitulikiti ya Kampala Nabiya Nagai Sempala nga baagala aggyibwewo kubanga ekifo ekyo akirimu mu bukyamu. Baali balina okukyusa ne constitution wabeerewo constitutional amendment ekyusa Kampala esobole okubeera n'omukyala agikiikirira naye okuva gavumenti lwetaakikola ne parliament lwetaakikola kukyusa constitution olwo kyonna ekikolebwa nga tebakyusiza constitution kiba ne constitution. Kiseera kino omusango guli mu kkooti etaputa ssemateeka.